Buterevu, ochali kulutimberole mirembe, Salamu TV. Programu omukeze, good morning, what's again? Wetu betuli, kweba zantu wabali nyobali redala. Lunaku lwa balaza angaluno. Otese tesechi. Kwezo ayuza mkulisa nyomu weekend, lunaku la jura wadera Sunday. Kulike abade mikolo, abade mbilala. Atene banafa ababadde bamukuzika nebira binji nyo njagala okuyozayoza ate banafe nadala abakola nga gwokera no salono gamanti ninaka limoke ngendo kola ntero kubuza ebintu bino bisatu okola ki okikolera wa lwaki okikola omuntu omulamu ali munsi atambula nga gwe nina wano gwengendo kwanjulira akola omuntu omulamu ali munsi oba nekyokola omuntu omulamu ali munsi oba nensonga lwaki okola ekintu ekyo mu Uganda ngenze netegereza nnyo ku research gyenkoze nti tulinamu bye tukola nga si bye tuteekeddwa okukola gwe nojjabuzi nokola kintu ogenda okulaba nga kize tya waye Katonda ansaasirire eyo naye ng'okikoze naye baako nensonga lwaki okikola ekyokubiri gwava eka ng'ojja ku mulimu ojja oyagala kola obojja lwakuba olina okujjokola ebyo bintu bibiri abantu tebabyawula okera n'ogamba kamalega genda kuba nino genda n'okera n'ogamba nti ha njagala genda kola ng'okimanyi bulungi nti ne bwona aba totadde alamu mu ssimu yo ojja kwezuukusa lwaki ye muntu ayagala okukola wulanga omuntu ng'alemere nnyo okukya alamu teyanzuukusizza yaba tayagala kola ukyabakola batakyagala alamu teyina wekuzuukusiza ekintu kibeera mu bwongo olwaliro n'oba ne excuse ha jamu yankutte n'enkya ne excuse jamu yankutte naye luli excuse baneye traffic jamu ku mulimu emirimu mumala ogituukako temugiwa kitiibwa ekyokusatu abavubuka mutuuka ku mirimu ng'onoonya nfunira wa osooka kulowooza bagaba mmeka juzi nina gwenawerekerako kola interview nemufalasira nemuganti tebakubuuza sente noganti oba tobyogera nako then munaabisanga mu ndagaano nga musayininga ensonga mu nsonga bobudde bwe tulimu nakolwaliro tuli mu byabulamu bye tusoseemu tulina enteekateeka yaffe oba olusiisira lw'amaaso sabi tewedde nakuleetera abakulu aba birali muzirimu Youth Mission Uganda nabakuleetera wano olwaliro ate njagala nzikaatirize engeri gye kiri nti ennaku ziweddeyo nkya balina okujjanjaba amaaso ku lwokusatu balina okujjanjaba amaaso so twagala tukirabe mu studios ninate omukyala ajja kumbuulira bwakikola mu kibiina kino oba mu kitongole kino Hajjat Halima bunkeddeko kati nno ye waali ndowooza agamba nti abunzibyeko naye bunkeddeko embeera yeeyo Hajjat Salamu aleiku. Ojja kunyongera ku ddoboozi. Oli asobola okuwulira obulungi. Oli bulungi? Oli mulwadde? Ndi mulamu ssebo. Bw'oba omulamu awo alhamdulillah. Oli otya? Alhamdulillah. Oli bulungi? Ndi bulungi ssebo. Toyina tabu? Sirina tabu ssebo. Sooka ombulize kwa kulaba naye amanye nti w'oli. Abeeyo bonna balaba salaamu TV balamusizza nnyo salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakatu yensansi okulaba nange bwentyo ssebo lulimi ki lw'osinga okukozesa lusumaali luganda lunyolo lunyalwanda lusoga oluganda oluganda okobaki lwaki nseka okobaki wazira kyenkoba kodeyo ndiyo oliyo obukoko bwazaala amaido galiyo embooli embooli diriyo ino diriyo ino ino byona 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 omusoga akoba sente diriwo omudidi guliwo kuba nkubona ayo yakabwa bwasi guliwo nandibairenga tiri kwa kabwe nti ndeka Mchala Halima bonkedeko bwetuli okulanga animo
Bilali Muslim Youth. Nze nkolanga General Secretary wa Bilali. General Secretary. Yes, sir. Chala bawandisi baba ba, bazibu nyo bintu byabwe nkola ebintu. Tamalaga bikola ba yabitegese yabisengese. Amina. Ofubutukeno waffe busoga nojja sasanire wano. Amina. Ate omwami yeba muzalawo. Omwami Muganda. Owa wano wane Kampala obe Masaka oba Luweero. Olina okumanya gy'oziika abaana bo nnyabo. Bunkeddeko ba muzalawo. Programu mukeze nsonga musonga ya machama nungi agalero tukira netuwa ya wayamu nae tetuwera ku yate munange eta itita wetu wetuwera hajati bunkedeko ndabanga ichiwinachi ya mwe wechitongole echa Bilali Muslim Youth Mission muteka teka olusisira lw'okujjanjaba banna Uganda amaaso ninga tonambulira olusisira luno nteka teka zonna. Na Uganda wandi mujukize ya laba sabiti ya wedenga ndi wano ne Muganda wange Sadi, Chairman. So, gwenga sekulitari. Lagiri omuntu Bilali musangibwa wa mumaze banga chi nga mukola omulimu guno. Ogwo okuteka teka ensisira z'okujjanja abantu. Bilali. Bilali yatandikwa nga 2007. Ogwo musambu. 2013. Biri kumi n'esatu. Era Bilali twagitandikawo nga twagala kuyigiriza abantu kubategeeza ku dini y'Obusiraamu. Yeah. Obulungi obuli mu ddiini y'Obusiraamu okuyamba abantu community. Yeah. Community yaffe abantu aba bali mbeere etesobola socially economically nga mutunula mu byenfuna ne mubayambako ate neno ne mudde ne mubayambako. Okay, so omulimu guno mugutambuliza emyaka egiri wakati w'esatu. Okay. Buzibu kibwe musanze naddala mu kutambula wawo. Abantu babanguyidde be mubeera mu mba mukola emirimu gyamu. Sebo tebatwanguyidde. Oluza lwaki? Ndoza ekintu ekiri abantu sibakiyita batya siberufu. Abantu bana Uganda siberufu. Abaddugavu baba na Uganda. Omuntu gava African mulimu banaffe abeeyisa obulungi, mulimu banaffe abeerufu, mulimu banaffe abalungi. Omanyi bagamba omwana gy'amanyi enkuba gy'etonya. Nze sinza kuwaana nnyo baba Nigeria nga ndi wano. Ate era sinza kulaba ndoza tuyina ne namukadde wange tuyina eŋŋombe egamba nti gw'otasuze naye oba gw'otatambudde naye lugendo tomuyita omubi kuba tomutegedde. Kati gwe bannayuganda b'otegeera abo bobo okuba omusumaali beetereeze. Abo kubira ddala omusumaali. Siberufu. Abantu bonna abasinga bendabye. Omuzungu agamba trust. Trustworthy. Not trustworthy. Agamba enkola y'ebintu byabwe yaabwe bokka. Abantu baakati ekintu ekirimu nnyo abantu abasinga beeyagaliza nga bo. Beyagaliza boka. Enkwe. Nezifuke enkwe. Enkwe. Opanga boba pangulula. Pangulula. Allah akbar. Neyo kugezesebwa kwa Allah. Iya take account ino gezesebwa. So abantu tebalina mitima miyambi. Tebalina mitima miyambi. Songa ate sente diliwo. Neyo za chichi. Bantu dini bajivuddeko kubanga dini yaffe ndi yabwerufu bakulaga nti yamba atesobola. Ate mu mali yotola mu kyoto dotole sadake. Ekitufu kiri nti abantu edini bajivuddeko. Bali kubyansi kati. Tukolera dunia. Tukolera dunia. Arima ndaba.
andaba bwe mvuga hama teri kirala teri kirala Enteekateeka yeeyo mwatesetese olusiisira olw'okujjanjaba amaaso. Obwerufu bwammwe soka obundage musangibwawa essaawa eno. Essaawa eno Bilal Muslim offices musangibwa ku Ikotorio. Yeah. Room number 6-01. Room number 6. 01. Room number 6. Okay. Ekotorio. Abana. Kampala Road. Ekotorio. Ekotorio wali Kampala Road. Kati waliwo Oye Bombo Road abatandise. Atene Kyaggwe Road. Kati mtu nuddewa. Ku Kyaggwe Road. Erikirire wakiseka Kyaggwe Road. Tunudde Kyengulu. Ye Bombo Road. Okay. Mbera bwete bweri. Okuteekateeka ensonga zino. Ndala okulaba nti mwagala kujjanjaba maaso. Njagala osoko mbuulire kituufu awatuufu okukkaatiriza ku omukulusaadi Ssentebe kye yatugamba wano wa omugenda okubeera era lwaki mwasazeewo okubeera awo. Okujjanjabira. Wetugenda okubeera. Tugenda kubeera Nansana. Twasazeewo twatudde ne bannaffe ne tusalawo tugiteeke Nansana Wakiso district wa ku Nakule. Nakule. Okay. Waliwo awo eddwaliro ta Nakule Health Center we mugenda okubeera. Okay. Muyambiddwako abo bennyini aba Health Center eyo oba mugenda kukolera obukolezi muyina abalala ababakwatidde ku naddala mu kujjanjaba amaaso gano. Tugenda kukolerawo obukolezi batuwadde ekifo tukolerewo ebintu byaffe tubiina tulina abatuyambyeko abatuwadde ebintu bye tugenda okukozesa abatuwadde ne ba doctors babawadde ne ba doctors abagenda okuyambako. Okay. Bali ab'eddwaliro batuyambye nakifo. Nakifo. Okay. Ba doctor bano ndoza katusoke tulabe target gye mulina tulabe ba doctor bano babaki okutwaliza wamu mutagetinze ani mutagetinze myaka kuva ku myaka emeka tutagetinze okutandika ku mwaka 18 obadde bwa maaso kati edda charities bw'okulaba abaana abana abato mu butuufu Uganda ndwadde leka jogenda ne masomero okusingira ddala aga masomero amanene ngolaba abaana ba wansi bonna olaba bambadde galubindi